شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل أخرجاه. حديث يو يتشاغين ما سنوكن ينولا ومرون يوغيس تواكما كتغامبو وأن محمدا عبده ورسوله. قال رحمه الله ومنتو وكيزان تولي السنزي ومتوف وكجاكو الله تبارك وتعالى نكرزا نومبك محمد صلى الله عليه وسلم تيجامو وأن محمدا عبده ورسوله نكرزا نومبك محمد مدوه إرامو بكاوي نبي يقول سيجامو عبده مدوه ورسوله إرامو بكاوي أي تيجيزا مويتو وشهد بذلك ومنتو ناجك قصة ممتما قوي ناك قصة دلانت ومبكى محمد مدوى الله إلى مبكوي وهو معتوف على ما قبله أما يبن نحو بقى أنت وهو معتوف على ما قبله إشي إشغامبو أشيونغا كويبي بكولين بدي إشي إشغامبو أشيونغا كويبي بكولين بدي على نية تكرار العامل أنت ومكوزي asigala yomu yoyo gwaddingana akiriza Allah nti aliyomu yenyine yakole echo chikolo echo yaina nokukiriza nti ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudwa Allah ila mbakawe chagamba nti huwa ma'tuf ala ma qablahu biniyat tikrar al-amil ne niya jileta nti amukoza asigala yomu wamana al-abdu ekigambo abdu kitegeza ki ومان العبد العبد مبكى و الله مد و الله نبي محمد مد و الله ايش جامبو بدو اشتغيزاشي نبي كاساكو بدو نغامبا مد و الله نيش جامبو بدو اشتغيزاشي و بدو و رامو ميتيكو ايبيدي العبودية العامة والعبودية الخاصة waliwo obuddu obubuna ate waliwo obuddu obwenjawulo fenna tuli baddu ba Allah abasiraamu n'abatali basiraamu abakkiriza n'abatali bakkiriza fenna tuyina ekitende eky'obuddu ekitubuna fenna tuli baddu baani ba Allah oba musiraamu oba si musiraamu oba mukkiriza oba si mukkiriza eyo bagiyita al-ubudiyatu al-amma obuddu obubuna kati ate waliyo al-ubudiyatu al-khassa obuddu obweyawudde obuddu obwenjawulo kati wano kyagambye n'okkiriza nti omubaka Muhammad muddu wa Allah olwamuggyeyo mu buli obuddu obubuna ffenna wanategeeza buddu obwenjawulo bwe buluwa العبودية الخاصة ببلوة وهي عبودية الطاعة ببلد وبوكو قوندا نوتيكا منقرا متيكا غا الله والمحبة نوكوا غالا الله واتباع الأوامر نوكو قبيري بيشي إبلا جيرو بيا الله وهو المأمور بها في نحو قوله تعالى إرو وبدو الله ويالا جلا نغم التكير جامبا يا أيها الناس عبدوا ربكم يا أيها الناس عبدوا مسينزي وبدو ويغلقا ويقول عبودية خاصة وما سبب النابة دعاء لأنت بسينزا واتا نابة السلام ورزا السلام منابة سالة وهاب من منابة السلام وبتا سالة عبدوا ربكم بنو بدو بلي خاصة عبودية الطاعة بيبود بوكو قوندا والمحبة نوكو أغالا
واتباع الأوامر نوك غوبيري بلا غير بياني وبيبود وبلي خاصة إلا الله بيالي يغيرا كو إلا بدو أبينو بدو بفانا غرا كو يبتو بيالي أقول في مثل قوله تعالى نغم التكا لليا غامبا يا عباد إن عبادي أبدو بانغي ليس لك عليهم سلطان الله قال الشيطان إن عبادي أبدو بانغي أبو بين عبودية مخاصة أبدو وين جاول الله واو أبكر زبامتيا يقال إن عبادي أبدو بانغي ليس لك عليهم سلطان أبو تبيناكم سبز أجلت لك أبدو الله با أبتي الشيطان نيبا وزا نيبا زينو نيبا زينو لا بابتي بايينجي ديمو عبودية الخاصة أبدو أبدنا عبودية الخاصة الله يقام بابا بدو بانجي أبا بدو بانجي شيطاني تبايناكو بوينزا وكو آدم وكتوسا كوبا النبي بونا ببالي بينا أوبو العبودية الخاصة أوبو كوبانت الله بقام بشنو نمقرة الله بقام بشنو مشركة نمشركة وتيكو كوكيزانت النبي يالينا أوبدو أوبو أوبو يميرون ديابي عبودية العامة يبين عبودية الخاصة وهو وهذه العبودية هي المقصودة هنا عبودية الخاصة ويا جات جزام نكير زانتي مبكا محمد مدوا الله إلى مبكاوي ومان ومان المعبود إيش جنب المعبود وباء العبد هنا المملوك العابد المملوك يوافقوا العابد أقول شيء السينزا أي أمكرو أنه مملوك لله تعالى مدوا الله الله يمينك وفز وينكم ميرو والعبودية الخاصة عبدون وين جاولو وصفه كتندو شن نبي محمد صلى الله عليه وسلم كتندو شيء echongero akubuli obuddo obuli amma aina obuddo wawam obulaganti muddu wa Allah ila adda Allah ya mufuga ne aina al-ubudiyatul khassa aina sifatu al-ubudiyatul khassa aina chitendo echo obuddo wenjawulo bwetwalabye obuddu bw'okugonda nokuteeka mu nkola ebiragiro bya Allah tabaraka wa taala nokubeeranga omwagala agamba Sheikh rahimahullahu taala kama qala taala قال له يا جامبا أليس الله بكاف أبدا الله تمردا ومدوه روزا الله تمردا ومدوه يرجع تجزو مدوه نبي محمد صلى الله عليه وسلم أينش تندو إشوا بدو أوينجا ورو أبوك غوندا فعلى مراتب العبد العبودية الخاصة والرسالة فعلى مراتب العبد Sheikh agamba amadala emiteko gy'obuddu al-ubudiyatul khassa obuddu obwenjawulo buli bwe tuva okulaba warisala n'obubaka okuba nti mutume fannabiyu sallallahu alayhi wa sallam nadwa fi muhammad alayhi salatu wa salam akmalul khalqi fi hataini as-sifataini ash-sharifataini nabi ye mujuvu ya ina ebitende ebyo ebijuvu ye mujuvu mbaka sallallahu alayhi wasallama mu bitende ebyo byombiriri ebyekitibwa agamba nti fa nabiyyu nabi wa fi muhammad akmalul khalqi ya chasinze okubera omujuvu mu bitonde byonna allah biyatonda fi hataini asifataini asharifataini mubitende ebyo ebyemirundi ebiri ebyekitiibwa byombiriri bitendo kinaki bitendo kinaki ekyobuddo obwenjawulo noki nerisala esha al-ubudiyatul khassa warisala era kyobula abirese nokkiriza nti omubaka abdullahi muddu wa allah ورسوله إلى مجي مبكاوي أغسى بتين ديبي
nabbi bila shaka ina ubudiyatul amma na yesifa wani mwongeddwa ko ya abduhu yani al ubudiyatul khaswa wa risala nobubaka kasukize bibitendo bibiri kakasa anti gokirizo mbaka ya chasinzo kubo mujivu mubyo mubadda bachasinzo kugonda nokuti Allah ye number 1 mubabaka wa Allah yechi ye number checho chokiriza abduhu wa rasulu ya chasinzo kuba mukama wabwe mubyonna wa amma rububiyya والإلهية فهما حق الله تعالى وأما الربوبية نيبي كواتكنا نوبرز أوبرز بوا الله وكبانتي يا تريسا يا تنويسا إيه؟ يا ترابيدا يا غاقوزا يا يفوزا يتا يا ونيا يا غابيدا إيبيو والإلهية نو كبانتي أوكسينز بوا nokusinzibwa ogamanti ono gwetu sinza fahuma haqqul lillahi tabaaraka wa ta'ala fahuma haqqullahi ta'ala ebyo byawulidde ani Allah wa fi subhanahu wa ta'ala chubula ba tukiriza Allah anti aliyomu ya sinzibwa ne tukiriza nombaka nti muddu wa Allah era mushi talimu nau min anwa'il ubudiyya mbaka taina mu muteko gonda mu miteko ja kusinza gwetu mukolera la nusrif ayat nau min anwa'il ibadat lirrasul sallallahu alaihi wasallam tewali wo muteko mu miteko ja kusinza gonna gwetu kolerani nabi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetumukolera muteko gonna mu miteko ejo kumusinza yayi ne bitendo bibiri betu mukakasako muddu wa Allah ila mbakawe wa ame bikuwa takana no kugagawaza no kuonya okulisa ebyo no kusinza ebyo ebitendo bya ulidani Allah subhanahu wa ta'ala fetuke na kukaburi ya nabi tumusabemi emikisa nabi tukusabu otuwe emikisa abada tetuke na kukaburi ya nabi tukusabu otutusi ze duwa ya fewa Allah abada tetusura yubu papura nga abantu ba juhal abamu bagena no papule makka nasoma amanya gundi negundi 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 nabi abo na bakutolede salam era batusize okusaba kwabwe wa Allah na ebyo fetu bikola bwe kiyingiramu okusinza eyo haki yani ya Allah subhanahu wa ta'ala ezo haki za Allah sheha gamba la yashiriku fi shay'in minha malakun muqarrab wala nabiyyun mursal tewali wo ebyo abye kukutirizako ne Allah tewali wabye kukutirizako kabere mba malaika abasembezebwe wa Allah oban nabbi nga Allah yamutuma teri Allah gwagatta na yebyo tewali gwagatta na bye Allah tagatta na kintu kyonna mukumusinza kabere malaika tosobola jisinza nga wosinza ne Allah Allah tagatta mu byo kumusinza era shobola mu hadisi man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirka yagamba omuntu yenna akola omulimu nga gwange naye ate mukugunkolera ngendo kulaba ine kirala kyanga ttako mu kugukola Allah yagamba hadise eyo ngumulekera necho kyakoze eki kyanga seko omulimu gonna ogulimu nawo omina wali ibada Allah tayetaka kulaba ngogukola ngatota demo ekitonde okubera nti ngukolera kitonde ne Allah abada ebikwatagana nokusinza ne rububiyya bi yawulide Allah tewali kitonde kyonna kyagatta nakyo mweye echi embera bwe yamala yazzake kigambo mu hadisi wa qawlu abduhu wa rasuluhu mudduwe era mbakawe nokirizo mbaka muhammadi wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa qawlu ekigambo abduhu wa rasuluhu mudduwa allah era mbakawe ata bihataini sifataini
yaleta ebitende ebyo bibiri byebiruwa sifatul ubudiyya wa sifatu arrisala ekitendo ky'obuddu n'abigatta nti olina obimukkirizaako yennyini nabbi nti muddu wa Allah era muki n'abigatta ebyo ebitendo bibiri lwaki yabigatta wamu agamba sheikh ekyabimugasa yabireeta wajamaahuma n'abigatta byombiri abdullahi wa rasuluhu dafa'an lil ifraati ajjewo kyebayita ifraat asobole okugjawo kyebayita ifraat ifraatu kyeki wahuwa mujawazatu lhaddi fi janibi ziyada kwe kubeera ng'omuyisaawo waalina okukoma ng'omwongera ebitiibwa n'amayinja ate agatali gage kyavaga nti gwe nze ndi muddu amakulu akugaana okubeera nga omutiitiibya n'omuyisaawo waalina okukoma n'omuyisaawo ku buddu tomuyisa ku ddala lyaki lya buddu kumuteekamu muteeko gwonna mu miteeko gy'obwakatonda kyovala yabigatta bibiri abdullahi muddu wa Allah dafa'an lil ifraat abajje mu luno olusuufi oluyisa nabbi waalina okukoma ne bamutuusa ne mu ddala lya Katonda yayagala abajjemu ekyo dafa'an lil ifraat nti nze ndi muddu era walla yalabula la tatruni kama atrat nasara isa ibuna maryam yabagaba bannange timuntiitiibya ne mumpisaawo ng'abanaswala bwe baayisaawo isa mutabani waani n'abagamba batya walakin kulu abdullahi wa rasulu mugambe muddu wa Allah era muki era n'abigatta bibiri ekisooka okumuyita omuddu abajjemu okukana akajanja akajanja ayagala kugjamu abantu akajanja temumpisa wenina kukoma mundeke ku ddaala ery'obuddu era nabbi yakyagalanga nnyo okumuleka ku ddaala ly'obuddu kubanga nabbi buli lw'omujja ku ddaala ly'obuddu oba omutwala ku ddaala lya bwakatonda ati taliri era tiri nabbi ayinza ddyewa ne waba yagala nnyo amayinja ne waba yagala nnyo ebitiibwa tewali nabbi ayinza kukkiriza bamusitule bamutuuse ku ddaala lyaki ery'obwakatonda teriiyo era nabbi sallallahu alaihi wasallam emirundi mingi bwe yalaba nga bamusuuta nga bamutenda n'ebitende ebitali bibye ng'abasirisa ng'agaalekera awo nga tabakkiriza ng'abagaana sallallahu alaihi waalihi wasallam ekyokubiri n'agamba abdullahi wa rasuluhu muddu wa Allah ate muki kino ekisooka okweyita omuddu kikyagendereramu abantu okubajjamu ekyokumusukkulumya okumuyisa waatali balandike n'okumusaba ate okweyita omubaka neyekakasako obubaka ekyokubiri yeekakasizaako obubaka dafa'an lil ifraati wattafriit ate yeeyisa omubaka era ajjewo kye bayita attafriit ate tafriit kyeki wahuwa attaksiiru wattadhiir attaksiiru okumussa ate abantu baleme kumussa ate ku ddaala lyayina okubaamu kyobola yabigatta muddu ate muki mubaka tomuyisa ku ddaala lya buddu ate tomujja ku ddaala lya bwaki lya bubaka omuleeta eno wansi era kyoba olaba waliwo Allah ebintu bye yamuteerawo ebimusigaza ku ddaala ly'obwannabbi nga wadde mutuula naye wadde museka naye wadde munyumya naye naye ng'ate mulina we mukoma ne mutamussa ku ddaala lye ery'obwannabbi kyobula yeddiini yaffe ya wakati tetukola guluwu aye tetukola ifraat attafriit tetukola guluwu kubeera ng'ekintu tukisusa ate ekintu tukiwa haki yaakyo ekintu tetukigjaako haki yaakyo mu busiraamu ate tetukisusa wekirina kukola ki kukoma era kyobula Allah yatulagira okubeera ne bwoba olina bukyayi ku muntu obukyayi bw'omuyinako tebukulemesanga okwogera ekirungi kyalina oba tebukulemesanga okwogera amazima
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى الله قال تبوبي شايبي منينا تبوبي تلانغو بتوغي لامازيما كبانتو إشامازيما شسغالينغا شامازيما ودي تمواغالا ودي تمكولا غنانا يه ودي سيمو نو ميوا يوغي لامازيما غابيري مازيما لكا غامانتو يبواتيو لكا غوصة لانغا تاندهاني كانا كووزا توسالا soko ulira gambi echi bwe busilam tetususa chintu echi na koma ate chintu tetukisa kudala lyacho wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata chobola Allah ebafula ba wakati umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma ya wakati tetususa chintu chikomo chacho ate chintu tetukisa kudala lyacho chobola mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yagana ba sahaba okweta antala okuwasa bakyalabe oluvannyuma lw'okufa wala antankihu azwajahu min ba'dihi abadan alaga temulowoleza ddala temubamu nakalowooza nti buli keera ku makya ne muwasa bakyalabe abadan omirembe n'emirembe tewali agenda kuddayo kuwasa mukyala wannadde oluvannyuma lw'anadde okufa kyobula mama Aisha nabi yafanga omukyalo ya ine miaka 18 ayinza okuba yafanka ga mwesa na ine awezeza nkaga mwesa nejo ne miaka tiyadda mu kufumbirwa wala antankihu azwajahu min ba'dihi abadan alaga temugenda wadde okukirizibwa okuddamu okuwasa omukyala wa nabi yenna lwashi olokuma eddala lyobwa nabi ekitiibwa ky'obwa nabbi mutuddayo bakulaba batyanga oyingiza ekisenge abadde mukyala w'embuga oyingira nayo te ekisenge okole ki wa azwajuhu ummahatukum ne bakyala bannabbi bafuuse baani bamama bamwe otandika otya mukyala w'omukulu bakyala b'omukulu bakyala be ku nsi ne ku nkomero lacho wala Sauda bwe yakaddiwa nabbi yayagenda kumuta mama Sauda naagamba nabbi ya Rasulallah nzikiriza ensonga eno sikyagisobola naye ndeka asigale nga ni mukyalawo ekisanja kyange nkiwadde Aisha naye ndekewo tongoba nabbi namuga basi ati mutawanasi nibagenda maaso era yafa mukyala wa nabbi ne kukiyamba agenda kubeera ki mukyalawe Ove wa nabi, chuvula ate Umu Salama. Umu Salama. Tata Abu Salama yafa. Umuchalo yonasigala wu. Nagama mbutufu okusinzira Abu Salama. Empisa jampisiza mwenunji. Musajja chi Allah wa inzo kumpa. Naba angachaso vulo kujambigire bia Abu Salama. Nagazi simula bawo. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagina na musabire dua. Allah amugumye omusibe ogumutuseeko era amuwanyisizeemu ekirungi okusinga oyo amuvuddeko Umusalama yagamba nabbi yasoma edduwa naye nange mutima neebuuza mukyala musajja ki mu nsi muno ayinza okwenkanankana Abu Salama kale ate nabbi asaba Allah kumpa musinga mwanatu okukakananga nabbi tamwogereza yagambe duwa nabbi yansabira Allah ajanu kudde yaddayo kulowooza Abu Salama ne kukiyamba tagenda mulowooza ensonga yagwerawo kasa nabbi yamuwasa tagenda kuddayo kulowooza ali tata Salama ibya tata Salama byakola ki byakomaawo kasa yagende ew'omutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si akukagwamu kati Abu Salama naye alibeereyo nga Allah amuwadde birungi birala naye n'amatirira eyo nari walhamdulillah ndi mumbativu sina tabu yonna naye nga yo mukyala kasa yagenda mu ddyali yeddene yafuuka ranka nene tacyamusobola yagende ew' omutanda alayhi salatu wasalam kati nabbi sallallahu alayhi wasallama muddu wa Allah tomuteeka mu ddaala ery'obwa Katonda ate mubaka wa Allah tomussa ku ddaala lyaki ery'obubaka kyobola ne bwe kuba kusaagasaaga basaagasaaganga mu naye naye nga babaako we bakoma
nga babaako we bakoma. Tebaamuyitanga linnya, Allah yakibagaana okumuyita erinnya lye. Waliwo ekiseera yakibagaana ekyo n'abagamba bakijje mu kamwa kaabwe. Tebaddayo okumuyita Muhammad. Watuba Allah amuyita nabi, ya ayuha nabiyu. Amuyita ya ayuha rasul. Kate gwe ogambe Muhammadi, toddayo okuyita Muhammadi. N'erinnya lye nabbi n'abagaana odituuma kuniya ye, kuniya ye. N'abagamba mutuume erinnya lyange naye kuniya yange temugituuma. Era we yali ng'akyali mulamu nga tokkirizibwa kutuuma Abul Qasim, nga tebakuyita, tokkirizibwa kuyita Abul Qasim kubanga kyali kitabulanga abantu. Nga bw'ogamba Abul Qasim bo bategeramu nabbi ate naawe Abul Qasim a'a, gwe lindako bwa Abul Qasim obu najja afudde. Abul Qasim, ya Abul Qasim, baba bategeeza ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kati yabagamba mutuume erinnya lyange naye kuniya yange, aa, naye bwe yamala okufa nga tukkirizibwa okuddamu ne tutuuma abaana baffe Baqasim, naffe ne batuyita taata Qasim. Ebyo bina bina shubuhati. Okusitula eddoboozi waali ne kigaanibwa, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabiy ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. الله كان تابانغي مو تمدايو تمدايو نكابتاندا نمسفلا مالوبوز اولي مبقى صلى الله عليه وسلم تمسفلا مالوبوز غام موالي النبي الا تمزا مبوزي زام يوكساغا وكويتا ايتامان ياغو غوندي غوني لا yabagamba Allah ajja kusazaamu emirimu gyammwe nga temumanyi. Era kyobola baagulumiza ekifo kye nga bw'abeera waali tebasobola kusitula ddoboozi waali okusukka eddoboozi lye alayhi salatu wassalaamu. Wakadhalika ne mukufa kwe baamala okumuziika nga basahaba baawaŋŋana naye nga tebaagala muntu yenna asitula eddoboozi okwetoloola awali kaburi ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Era Umar lumu yalaba omusajja nga ali awo wali kaburi ya nabbi ayogera ebigambo bingi nnyo, n'amuyita n'amugamba soko gye gwovaawa, n'amugamba nva gindi, ati ng'eno eno amazzi gye gaasazeeko ababensi yeeyo, n'oyogera ekitundu mu nsi yeeyo, n'ogamba nti nva wa onolubweru naawe eniyo mazzi gaasazeeko ensi n'edderi kale bukoma nsimbi oba mbuulire. Nabbi nawe okay, oliwe mbuulire okay. Namugamba oba kubanga oli wa muno mbe ngenda kujja kibooko. Sajjana tyolutya namugamba gwe tuuli ako nga Allah ganti la tarfau aswatakum fauka sauti nabi, wano mubazika nabbi gw'olekanira. Namugamba mbadde ngenda kuwa kibooko naye bingi nti oveeyo tobula abantu abaveeyo mu byalo oluusi babaddiramu bwe mukola ebitali bya bulijjo babaddiramu nebo boyogera byayirimu naye bwoba ova nnyo mu kyalo bakuddiramu naga okay no problem bamuddiremu. Okiraba kati Umaru yamuddiramu lwakuba ava wala. Naba bingi tikova wala kali abantu beeyo kalasi batera okuba ebyo ebintu bwe bitu n'amuleka. Ali muhimu nabbi sallallahu alaihi wasallam yaleeta ebintu bibiri bye tumukkirizaako. Tumukkiriza nti muddu wa Allah mu kiseera kyekimu, ne tumukkiriza nti ki mubaka wa Allah. Tumukkiriza nti muddu tetumususa ddala lya buddu kumutwala mu ddala lya bwakatonda nti agaba emikisa awa obulamu agaggawaza la awonya abada tetumutuusaayo eyo, ate tetumukkakkanya kumujja ku ddala lya bwaki ery'obwannabbi. Bwetyo bwe tumukkiriza alayhi salatu wassalamu. Sheikh agamba rahimahullahu ta'ala fa inna kathira, naye ebyembi fa inna kathira mimman yadda'i annahu min ummatihi afrata bil ghuluwi qawlan wa fi'lan. Sheikha agambye nti fa inna kathira, naye bangi, mimman yadda'i annahu min ummatihi, abeebala mbu bali mu umma ye, yadda'i beebala bakyeteekako mbu bali mu ki mu umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, osingana nga omu mubo afrata bil guluwi qawlan wa fi'la, omusingana nga nabbi yamuyisaawo waalina okukoma mu bigambo bye
nembikolwabi nga nabi yamuyisaawo dda wateeka okukoma. Agamba wafarata ate n'amussa eddaala n'atatuukiriza bitariki mutabaatihi ng'aleka okumugoberera. Osinga n'omusajja ng'asiifa mutume okusiifa okusiifa okumanyi okumusuuta kusiifa kya Luswahili Sheikh Abdul Aziz okusiifa kya Luswahili onamusiifa mutume namusiifa mutume kati osinga n'omuntu nga nasiifa mutume naye amusiifa n'amuyisaawo n'amwambusa n'amwambusa n'amuteekeyo mu bire n'amuyisaawo n'amusiza ne Jibriru n'amwambusa n'atuuka n'okugamba senga si ye mutume oyo gwe mulaba Allah teyali tonze ensi eno Allahu akbar senga si mutume Allah teyali koze ki teyali tonze ensi eno aba akyamutadde ku waali abamuyisizaawo ebyo babyogera nga bamusiifa kati ate bw'odda ku sunna ze ogenda okumutunuulira ono awaana ennyo mutume n'okumwagala ennyo nga buli sunna yonna nabbi gye yalagira tewaliwo emulabikako kazibeere zirabika obulabisi ng'olaba n'amaaso bwoti n'omutunuulira bwoti nga tewali sunna n'emu ku sunna za nabbi emulabikako zonna nabbi ze yalagira ez'okungula ezeetagisa kusoma busomi naye nga bw'omutunuulira bwoti n'amaaso n'omwekkaanya n'oyigika oluba omukono bwoti n'omutunuulira bwoti okoyo okumulaba nga yenna okuva waggulu paka wansi ku bukongovule nga talinaako sunna n'emu mu sunna za nabbi zimulabikako n'aba nga amusuuta n'ayitawo ate n'atatuukiriza kumugoberera n'atatuukiriza kumugoberera nga buli kyonna nabbi kye yagamba buli kyonna kye yakola buli kyonna kye yalabika tewali era ky'ova olaba abasajja abo bwe bajja ne bafuna nabo chansi ne bakwata emizindaalo ng'amanyi baasomesezaamu basalafu batabuliigi balungi ssebo naye abeemalirako eggoga ssebo naye abasiimuulizaako ettoomi anti mwe mwategeera kukoza bulevulevu nakutema mpale bye mwategeera mwalowooza nti yeddiini eyo kati kino okivuunula otya kati kino bwe kijja amasala gano kati gano ogakola otya mwe mwategeera ekintu kimu birevu na mpale na miswaki abatabuliigi bonna ne banyogoga ne bagamba seeka atulina naye ng'abalina wa naye yeekazaakaza bwekazaakaza sunna za nabbi omala ozityoboola n'ozirinnyirira oba kikyo tugamba era nze nabagamba buli lw'olaba akasiriikiriro k'amaanyi nnyo mu ssaaha ng'akasiriikiriro abantu bonna batudde entende tewaliwo anyega tewaliwo akaayana ng'omanya waliwo omutabuliigi abulidde mu seppiki ya piraawo mu mawuledi n'ekirevu ali mu supu awuuta takyayagala kumukoonako ng'ate waliwo n'omusajja mukulu naye ali mu batabuliigi agirega kati abakasiriikiriro kabeerawo buli omu muleke waali abantu bali bulungi olaba oli ali mubasajja bakulu asomesa seeka ekirevu mutabuliigi abulidde mu seppiki yaki yapiraawo asiriikiriddeeyo ne muzeeyi musajja mukulu ali mumadalasa naye akutta omuzindaalo agirega ekimwe mwategeera gundi eddiini mwagisoma wa empisa waliwo kati abeeyimbise mukanyakumeruka empisa nabo batusobedde ate gurupu eryawo kati naye yawakati kakati abantu abo baagalako ababogolya nti mwe buli omu nadda gyali nyo ho twafudde dda kati awo akacyankano ne kakomawo twabadde tulina kubeera eri nze nange buli omu nadda ku nkondo ye bwe babatawo abo abagolya mwe babeera bwe bato nga basiriikiridde abantu mubaleke bali mirembe gyabwe bali abatabuliigi bali ne mbamuzeeyi bonna bonna batema nnyama bakaliridde amataali abatabuliigi bali wali ab'ebirevu be baweereza enku kati mubeleke umma yeyagale ummeebere n'emirembe omutabuliigi ogwera otya mu piraawo oli mu kisepiki ya piraawo ogwereddemu oti owuuta supu n'ekirevu n'omusajja mukulu ali mudalasa naye agirega sunna avuma akakkanya abatabuliigi mwe
kati abantu abo wateko kuba wichi grupu ekisobola babo golerako mwe oh ne bagugumuka kati okugugumuka okwo wulira okwo kuleta ebyo byonna byonna abantu baloza bavuma abantu bagonde bajerega la bobo gobelera nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mugoberere nga tomuyisa wakoma ate tomussa kudala lye okitegeera munanga bobeera oli kumani haji entuufu leka kwekweka bakugabule mumawuledi ekiro beera kiriye emisana n'ekiro naye ekiro nti kasita munangabulira we batandabira ze kasita nabeera mukazikiza yennyini omusingana bamugabula ku mawuledi ekiro ate emisana ali mubatabulija baga nti mwe muli ku sunna mwe muli ku kituufu mugobere sunna z'omubaka sunna sunna kati naga naga si mulungi naga naga si mulungi bobeera ng'oli musajja munnabbida mulungi nnyo ozirwanirira era omanyi ozikubira akalimi ne bannabbidi abakwagala bagamba oyo waffe talinaamu nsonga bobeera omusalafu omulungi ng'abasalafu gweyogera byannabbi byagamba mbaka byagamba bw'ati Qur'an egamba bw'eti sunna egamba bw'eti ffe bye tuliko ebitali ebyo nedda ne bwe bibeera mu ndaba y'abantu birungi ffe si bye tulaba temulina hikima naam ku ndaba yo tetulina hikima ffe tumanyi hikima nabbi kye yagamba hikima Allah kye yagamba temulina mpisa empisa Allah kye yagamba empisa nabbi kye yagamba n'obeera bw'otyo bonna nga bakumanyi ne bw'oba olina seppiki ennene zine zifumba ku mikolo nga bagenda okukola omukolo gwa mawuledi tebatawaana kujja kusaba kubaazika watajja kubawa oyo mutetawaana baba bakumanyi baba tosoba dobazi kakambe wadde nsaniye ziro n'omuceere watajja kubawa mukole ebirala kuba bakumanyi gw'oli eri naye bw'obeera ng'eno gy'oli n'eno gy'oli bonna tebakwagala abasalafu bakutya bakweraliikira ate ne bali baga musajja wa bulevulevu era tebakuwa na bukulu babuwa baabe bennyini bebeekakasa ani abukuwa ng'enkya obeerako mizigi gy'abatabuliigi alituleetera ekizibu eyo olunaku lumu nedda nga bakuleka kati beera ne istiqaama ejja kukuyamba beera ku mazima onywere ku mazima ekikyamu ogambe ti kikyamu wamu okubeeraawo n'obuzaabuza oli eno oli eno olunaku oyogera kino aboogera amazima ate oluusi n'obajerega n'obeererawo agatali mazima nga nawe okakasa nti gano si mazima naye n'obayirawo nabo omubiri Subhanallah zinewunya kati nnaku zino nyo kituliko nakyo kyetaaga okwongera okwetegereza ennyo yaati rajulun wa yaddai annahu muslihu oli asobola okujja ne yeeteeka mu kiti ekyogambuye mulongoosa atabaganya ate nga naye mu kutabaganya kwe avvoola era naye ali mu kamera era naye ali ku mizindaalo ate nuka kati alongoosa oba naye ayongera kusajjula bw'oba okola isilah genda ogikolera eri ne bookozeeko isilah mu bimalire ebyo wano tojja tubuulira wano tubuulira ki osinga n'omuntu agamba abawali mu banne mwetereeze abawali mutukoze bubi ffe tugoberera mmwe era mutuswaziza muve mu kamera ate yeyeeteze naye yeeteze ali wali ku gundi ku tiktok ali mu kayumba ke oba mu kasiko yeeteze bawali mu mutuswaza muve mu kamera muve mu muzindaalo mugende ensonga zammwe mwekubira amasimu gwe genda okubire naawe abawalimu amasimu lwaki odda mu kamera niweetega n'otandika okuleera embuka mwetereeze era bannange bwali mufe tugoberera mmwe mutukoze bubi basseeka basseeka tubalaba mweyuza muve mu masimu muve mu kamera muve ku mizindaalo genda naawe okwate essimu okubire akulira abawalimu omugae tuwaye tuyambe otuuze ku bawalimu naye ate naawe weeteze mu kamera weeteze akasimuko mu kinaabiro oli awo ate naawe owabula oli mu kinaabiro owabula abawalimu gwani yagamba nti watuse ku ddaala eri wabula abawalimu ng'olina mu kinaabiro tomanyi gy'olina kwogerera kati abantu abamu baagala kukwata na byuma byokya ng'olina mukwasa kyuma kyokya n'akiwulira nga kimusiriiza nakati kanzire engulu waliwo abeetaga okukwata obulungi empola mpola kati ffe abantu batulaba wano nga tuzzaayo bye tukakasa nti si mazima bo balowooleza dda nti tulina betwogera nabo eno mpolampola tulina betwogera nabo mpolampola bebasinga n'obungi bebasinga n'obungi betwogera nabo enjogera ey'ekintu kiramu banaye kino kyali baddebwekiti
Chino chari badne bwechi. Tunaba gano si mazima. Gano si chitufu. Wano. Ati sibu ya yogea ntumudamu. Situli kwe yolevo. Sibu ya yogea ntumudamu nga tumudamu tutya. Neda sibu. Sibu ya yogea ntumudamu. Omuntu alimu chirasa. Tetumudamu. Uwe chirasa omudemuchi. Zinabaga ambabu mchilasa baka suka najisi, bajiteka mbuvela, nebajika suka ino mchisao, nebaka suka ama inja, ebichupa, nebavuma, nebawemura, nebaimbo uimba, nebeyambura, nebajia mwengwe, nebakunama, katila utubade mwuchimbia hili. Biba batu vumila kumitimba, mbulikuwa bavuma kuma, oh you know mchilasa, buba vuma buvumi kuwemura, nebakuwemura, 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 uyu mchilasa, te wali ajia kumwanu, kula paka wali ingida kaburi ye, natafunye chigambo chafu. Kati wali group says, ezuzuzwe tuliko. Ezisigadde zinayogera ezo ze tuliko naye yo mchirasha lana amaluna walakum amalukum salamun alaykum la nabtagi naam lana amaluna walakum amalukum mbele ku byamwe nafe tubele ku byafe naam mbele ku byamwe namwe tufrafe tubele ku byafe kubanga Ayu ni yampeleza Sheikh Ali Dubai na yampeleza hadithi nga bajisomera seka. Ninga hadithi eringa eteka ebitende ebijirimu ku basalafu. Oyina ngamba Sheikh hadithi yote wali jinyonyodde. Emugandeka ono msajja seka mukuru gwe basomera hadithi. Naye nenyuna musomera gwosomera otya seka ebigambo ebifubwe ebiti ebyenkani dawo. Ono gwe nenya ne oli seka mukulu kati nze mugambi kubane seka sobolo muga ne gwe lwacho nsomera ebifu ebyenkani dawo nzo na somera seka gwe nenya lwacho somera seka ebifu ne seka kumuddamu aha nagambe sheko wa Sheikh Abdul Rahman mukisatwaye hadise ni wali jinyonyo dobo tufu bwayo nagamba aha gwe boji somesa sibuli omuntu muddamu kati seka mukulu tetsobola muddamu wabula tunenyuna asoma lwacho somera ebifu maso kwa seka uyu yugwe tunenya Ne seka, seka tusobola muddamu. Seka tumuddemuki. Bajja gamba ashia. Naye namwe. Okujja hongeze mu mulyango gwo tubadde tusomesezaamu ahadith nejja autojinyonyola. Autusobola jinyonyola. Naye oli asomera seka ebifu fena fena tudda kwoyo. Nedda tusobola. Naam. Kati Sheikha gamba rahimahullahu ta'ala. Sheikha gamba. Nti osingana. Banji abebala mbubagoberezi bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nengo basingana nga bamuyisawo waino koma mu bigambo byabwe nembikolwa byabwe agamanti era si kyekyokka obasingana nga tatuukiriza mu kugoberera nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa atamada على الآراء المخالفة لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم نوم سنغانو ينيني نغا نبيا ميسيزاو تاقو بيدي سننزي نيينغو ركوبا عرو سبيد دي كوبيدو ووزو ابياو كان المخالفة لما جاء به ابياو كان النبي بياكولاجي بياجي نبيو نوم غا حديثي النبي غاما ويت Yenga ali ku birowoozo bya bamaseeka. Kati gwe ky'ogamba bamaseeka, seka gundi ye simumanyi. Seka gundi ye talina bitabo. Si kuba na bitabo jama naawe. Ebitabo abantu bangi babiina nga byawumba. Ebirala nga byatoba birimu n'amazzi byakumala kalirira. Kati otugamba seka gundi talina bitabo, ekyo si kye tuliko. Aye guno omulembe si gaakuba na bitabo kati. Wakwata chi guno mulembe gwakwata tetuchagana ilimu ya kangabana waliyo ilimu ya kangabana erudde nga weliyo emirembe yonna tujje ebitabo siku jayo tula wano Qur'an wajikwato inamba saha tutandike sebe byakututisa tisanga na bitabo mutujje ebitabo tujje ebitabo binyoke bitya ani yagama mutweta kujayo bitabo siku jayo bitabo Nintegera iyo ketu marida kutegera ntusobola okwogera nawo banedda. Naam. Ebi bigambo bibabita kanga bana. Ebi bigambo biuli ambutu je bitabo ebi bigambo byakanga bana.
kutisa tisa mu kutisa tisa oli oli atimu bagenda kujaye bitabo byogerechi byogerechi bitabo guga bitabo byogera gwo byogeza fetulinda gwe no byogeza boyogeza bitabo nga oh atuga ho eh ona ali kubirowozo byabantu na bibiya jana bitabikola chi tabiriko yabisula da usinga nabantu bagamba bagala nyo nabbi tebamugoberera mutufu bwa kumugoberera wabula besigamye ku birowoozo bya bamaseeka seka gundi yagamba chokamba bonna sibamanyi chokamba bonna goba sinza irimu ani yagambye nti byakusinga irimu si byakusinga irimu omuntu ali kumazima yakbalu an nasiha kiriza nasiha newewe evudde mwamuli wansi asamugamba tishichamu nasiha ajikiriza nibwa bila wajami anga amugambye sho wa ibtidai wa primary akiriza namwa mwana okoze bulunjo kungambye kikambye kubango mbaka sallallahu alaihi wasallam basahaba biya bajjake birowozo nibamuwa ekigambo rusi nakolira kwecho nenga rwachi talinda bubaka buva wa Allah kutuyigiriza nti irimu esobola okuva okuva ne moyo akuli wansi nga bwesobola okuva moyo ali kudala alyo nga bwesobola n'okuva moyo akuli waggulu imbwe tebagitwala tugambuze olwokuba ndi kuddala bweriti alina okuŋŋambako alina kubanga yatuuka kuddala bweriti nze alina okuŋŋambako alina kuba muddala bweriti ekyo nakyo ekiboozibozi kibaddewo emyaka mingi ate dokita gundi yayogedde ali kati gwogenda kuddamu ki iii bannange ne bwaba yogedde ama wano gwe oli dokita wentegera yote natuka kutegera bintu ya ba doctor ii ni waba aya jisome bubinga nawo juulira jisome de dalabu bi bubi bufuwe fufuru doctor ii kaka wa doctor chiche echo chemutubulire echo kitabo nacho chava wa Allah bachita doctor abantu bali mwebyo irimwe yaddala tebajagala bali kubirowozo bya abantu Oyine waba bagambye ekigambo kifu nga bo basigadde kimu gundi yagambye mufti yagambye amiru yagambye qadhi yagambye doctor yagambye yaakhi oba doctor cheki basahaba bannabbi ani yali doctor doctor Abubakar ngali twamuulira doctor Umar ngali tumuulira ngako doctor Uthman ngali tumuulira ngako oba Muawiya kali yali doctor doctor Muawiya oba Ibn Abbas kwabe bali abatototo ndoza bebako onole ebifo byobwa dokita ba Ibn Umar ba Abdullah ibn Zubairi abo bebabikonola nolekyo irimu ekkirizibwa okutwalibwa amazima gatwalibwa kabenga agogedde akuli wansi oba mwenkana naye oba akuli waggulu ekikulu mazima amazima bwegaba geegogeddwa getulina okutwala abantu kimanyikiddwa tebaagala nnyo bintu bibakaluubiriza gwe buli woyogera ebintu ebibanguyiza obulamu ebibanguyiza obulamu bakugula era balaba nga gw'otegeera nnyo era nga gw'oli fakihu era nga gw'olina empisa era nga gw'otambula n'omulembe kasoyogera ebibanguyiza obulamu bwabo abantu bebaagala awamu n'ekyo ng'eddiini Allah yajanguya dda eddiini Allah yagissa ajanguyiza inna ddiina yusuf eddiini eno ki inna ddiina yusuf eddiini Allah yagitusizanga nnyangu lwaki olowooza nti nkalubo llahi subhanallah mazima mu badduati gaali badde mazima n'obulimba baalikkiriza nga ne babwogera nti buno bulimba newankubadde abantu bajja kunyiigira eno bagamba nti bulimba wallahi waliwo ekigambo kyola nga kikususse nako waliwo omusajja yabeera ku lediyo n'asomesa nze kenyini nempita omu ku baseeka baali bamukyaza ne mbagamba naye gw'oli seeka lwaki omusajja ayogera ebigambo ebifuwa ebityo ne Qur'ani ng'owulira ddala asomye aya nfu bufu agisomye mu bukyamu era n'agivuunula mu bukyamu n'otomugamba nti seeka nedda wano tutereeze namugamba lwaki omusajja asoma ebintu naye byowulira dda nga bifu mu Qur'ani awatali kugamba nti kale oba sitegedde hadisi gyagijje oba naye asomedde ddala aya mu bufu agisomye mu bufu era n'avuunula mu bufu lwaki tomutereeza
seka nangamba kyanti kati abaseka abala tubaita bajiba somese ni bagana akati abo ni ba taking that chance ni basomesa ninga seka yogere yali aina masters Allah msasi yafa bali amita Sheikh Shaabani Menya ewafu amita Shaabani Menya Allah msasi limsajja mulunji nyo rahimahullahu ta'ala wallahi limsajja mulunji ngaina ni masters ngamba baba ita wala baji basomesa nibagana kati abo nibajja kati omuntu omulala atandiko mumuchaza era nasikanga ayogere ebifu oyo naye yali amuchaza namuvaako era nagamba nze nasalawo ne mbasaba bakama bange nabasaba ne bakkiriza neme kuddayo kukyaza mukulu oyo era ne bakkiriza nagamba era namuta namuvaako sikyamukyaza abambaga ndi yasooka n'oli naye kikumala enviiri ku kikujja enviiri ku mutwe okuwulirange yakakasa nagamba nti sikyasobola nakumukyaza kubanga asomesa ebifunga nange empulira sikyasobola guma ng'ate bukera ku makyanga amujajjatta nga gaate tufunangayo mumanyi alinga oyo yali mumanyi muyitirifu kati amaani eriruddawa wekenyingo nga nakkiriza nti sikyasobola nakumukyaza n'okera ku makyati kati ngaogamba sirabangayo mumanyi mu East Africa tetufunangayo mumanyi alinga oyo amaani eriruddawa yaakhi abantu batya Allah kati oyo omusajja oyo gwe baali boogerako waliwo omusiraamu omu yawandiika comment ng'ategeeza nze nangamba obuzibu bwo tonaba kutuuka ku ntegeera eyinza kutegeera bigambo by'oyo omusajja oyo ng'abaali bamukyaza bonna bamudduka yagamba nze sinatuuka ku ntegeera etegeera ebigambo by'oyo omusajja kati aba batugirega bwe batyo kati ate bakikyusa ne bagamba ffe tugirega bo yaki yanjirega komenti kweri ku mukutu gwa shukurani kwe nagirira bye yagasa abantu babiri n'agamba nti ekikulu obuzibu olina tonatuuka ku ntegeera etegeera bigambo byabo ono ne gundi n'aboogera amazima gabiri mazima mbadduati omuntu waba ayinawo owoolaba ng'akyamya mugambe ama mukwana gu kunu qawamina lillahi shuhada bilqist mugira mazima imina ku mazima kulwa Allah ogambe nti wadde mukama waffe wadde wa kitiibwa wadde nseemu nababweti naye wano mutufu kino kyayogera si kituufu nawuliriza nze kenyini ngavuna suratu hadidi Allahu akbar innaku ninkwata wennava ne mubuza sheikh nga sheikh lwakyokkiriza omusajja nayogera ebyo mu Qur'ani nga si bituufu naye n'osirika busirisi nga ate mwe tubayita mujje musomese ne mutajja kati nabuuka batwale wamma sheikh agamba osiŋŋaana omuntu ng'agamba ayagala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuli fenna naye ng'amuyisaawo waakoma mu bigambo bye nembiki nembikolwa bye ate sunna za nabbi nga tazikola ki tazigoberera sheikh agamba omusiŋŋaana ali ku birowoozo ebyawukana ne nabbi bye yajja nabyo nga kwanyeredde seeka gundi yatugamba kirowoozo kya seeka yaahe balina ekigambo ekigamba ekyo si kirungi gwolaba ekyo kibi yaahe illa si kuba nti kirungi nase oba kibi ekyolaba kibi okola bwe kitulaba kibi la nabbi yakiragira nabbi yakikola bwatyo kati balina ekira kyabagamba sunnatu atarki oba sunnatu tarkiya sunna ey'okuleka si buli nabbi kyeyaleka ntitekikolebwa ekyo nakyo kigambo kyogerwa era waliwo sunna ey'okuleka osiŋŋaanamu bangi wulira sheikh kyabongerako ekyo yawulira wataasafa fi taawiri akhbarihi wa ahkamihi bano baseeka kale badda baafa dda wayise emyaka miyitirivu naye ayogera ebigambo nga byayogera naawe oyina omuntu gw'obirabako nti ddala gundi agamba gundi seeka agamba gundi ono wekatiwulire essaawa zino bino seeka byayogera byadda afaana dda myaka mingi naye byayogera nange waliwo bwendaba ng'agamba gundi ono
kumanga wulia seka chagambi namwe mwizo kuwa mwina bimulaba osingano mtu kwa gamba ya gala nyonu nabichechi muta na yenga mubikorwa bye nembigambo bye toina chomulaba ko ekifana nani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulira agamba ngali kubirowozo byaba maseka nebwe byabukana nebyani yebyakolirako wulira nechidala agamba wataasafa ne yekarubiza nnyo ekigambo wataasafa baba chivunula baga mala wa adala anhu nga oba au takallafan fihi nga yekarubiza nateka mu namanye nnyo mukunnyonyola anyonyola chi okunyonyola fita awili nga achusa avunula enzivunula eruwa fi ta'wil akhbarihi wa ahkamihi nga alikuta'wilul batil nge bigambo bya nabbi byonna na mateka age abisomisa ensomesa yokubichusa obwishitegede nga aliku hadisi naye yekalubiriza mu kugichusa neteke lirimu alichuse ekwatagane ne bibagala naye yadda'i mahabbata ar-rasul yadda'i ittiba' ar-rasul agama nti mugoberezi wa nabbi era mwagala nnyo naye nomusingananga ta'assafa yekalubiriza achibiriza chichanonya fi ta'wil akhbarihi mukuchusa ebigambo bya nabbi wa ahkamihi na matekage ogoi nakuwala banawe banji tolowoza nti kwenda banayo gwolaba nawe inoko yizo kubwo inagwolaba yo wamwe butambala nga jali ali mukidala chusa nomuleba nga yekarubiza ekigambo kiri kiriya kankweyo kimwe kiri kiriya kibatagala kuulira wa kullu bid'atin dhalala allalalala eche kigambo ne kibabo byo omuntu ne bachiwulira buulizi nga beba sebasisimuka ne bekangamu wa kullu bid'atin dhalala buli bid'a bubuze ne batandika okukibiriza ne bayite eno ne badde eno kati gwe tolaba kati ate kino kati ate kino nebya amanyi bulungi oluwarabu era ekigambo kyayogedde kiri kiriya buli bid'a bubuze kati ate Allah akbar fe tulinda gye bamalira nga fe tuddayo bwe bamaliza wa kullu bid'atin dhalala fetuli kuchannabi ebaddamu awo lunako olulala nebajira eno eno nebalannamye ensonga nebanyonyola nebatottola akawunvu n'akagga okiraba nebalannamya nebagera nebakoloki nebakocha webamala nebasimba wetteeka nga fetu bajjukiza ekigambo kyannabi wa kullu bid'atin dhalala paka bavunule kino enzivunula yaki entuufu nabbi gye yayogera kuba nabbi amanyi byayogera afsahu larab ye yali abasinga okubeera kiriya mu kutegera olulimi lwarabu yagendako ne mukyalo n'akulira eyo kutegera olulimi lwarabu waba yayogedde ekigambo tovuunula bigambo bye bireke nga bwe yabyogera bireke nga biri kiriya bitegerekeka totekamu nnyo magezi lwaki otekamu amagezi wataasafa ne yekalubiriza fi ta'wili akhbarihi mukuchusa ebigambo bya nabbi wa ahkamihi na matekage wulira nga yekalubiriza wataasafa tugende mpola ne yekalubiriza fi ta'wili akhbarihi mukuvunula hadisi za nabbi wa ahkamihi na matekage bisarfiha nga yagala okugachusa an madururiha kwesho obujulizi kyebwali bulagira ddala oboyi nayo gwolaba ajibiteteyi nga yekalubiriza mukuvunula naye nga kyanoonyamu kukyusa hadisi za nabbi zive ku bujulizi ddala kyebugamba sheikh agamba wasuduf anil inqiyadi laha ma ittirahiha wasuduf ekigambo suduf kitegeeza ki bagamba wa a'rada nakubirayo ddala amabega nachukira ddala anil inqiyadi nga tayagala kugondera ekyo nabbi kiyagamba kukiteeka mu nkola
tayagala kukuza bukuza chirevu chechimuvunu zebe vyo na tayagala wagazi kende zango ye just chirevu chechimuvunu just tayagala wa aaradha anil inqiyadi na nga achusa chechimuvunu just tayagala kuteka kwa chirevu neba nabi ba Allah nabi yatuma baine birevu basuhaba buna baine birevu abarongo fubona baine birevu wata shef salam muntami ya tuka nugamba bonna basajja abalungi Allah beyayisizaako futuhati l'islamiya okuwangula ebibuga ebyobusiraamu kino Andalus bagiwangule gundi bagiwangule Misri bagiwangule gundi bagiwangule zonna agamba twale gafuke ga busiraamu yagamba bonna bali ba ashabu alliha bonna bali basajja babirevu olaba n'abagoberezi ba nabbi Isa bakalubirirwa okumukuba mu kifaananyi nga talina kirevu naye ngaate bo bonna babisala Gwetoba laba nga basomesa. Bwenanga tibibiliko. Neba akarubirwa mutume wa Allah. Isa. Okumuku wa mchifana nyinga. Tainachi. Katechicho kachoko chokubanti umuntayala ya kuteka kuchilevu. Wataasafa. Neyenyora. Nadeno. Fita awiri. Akhbarihi. Nga avunula hadisiza nabi. Wa ahkamihi na matekage. Bisarfiha. Nga yagala zichusa. Anmadiluluha. Ani madiluliha okuzijja kubujuri zike bugamba kizitegeeza wasudufu nokolachi yani waliradu nokubira yoddala amabega anil inqiyad okuziteekamu anil inqiyad laha ngatekala ziteekamu nkola ngabwe zina kuba ma ittirahiha awamu nokuzikasukira yoddala yagalatis hadisi bajijemu mubitabo bya hadisi wali omwalimu gwe nawulira nga asomesa ku hadisi oli yenyine gwe madenjogerako na hadithi ntufu ezili Bukhari na Muslim na kama yu hadithi mfu yu hadithi mfu Allahu akbar na jitidada na yu hadithi mfu Allahu nga namu dara itunula nukunula weti nukusesa ngo ajikitadaka yu mfu panake echiwi yi muyuganda wano echiwi monsomesa yi Uganda chikuwe ujisa nga na kasukira yo dala na jikasuka yo no jikasuka na jikasuka yo bino bigabo bya seka yaganti fa inna shahadatan okakasa anna muhammadan rasulullah muhammadin mutume wa allah taqtadhi al-iman bihi taqtadhi al-iman bihi kibashitegeza kumukiriza buduka kasanti mbaka wa allah oyinabu kubera ngo omukola ki omukiriza watasdiquhu fima akhbara nokakasa ebyo nabi yakola ki beyayogera wataatihi nokumugondera fima amara mubi yakola ki mbe yalagira wal intiha nokwe kumako nokulekera yoddala amma naha anhu wazajara kwebyo biyaziza ila nabitugana chichitegezo gobeda nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam agamba wayuazzamu amruhu wa nahyuhu ila chitegeza kugulumiza bichi bilagiro bya mutume nebyo biyagana wala yuqaddamu alayhi qawlu ahadin kainan man kana ulilecho ogobera na Muhammad kitegeza wala yuqaddamu alayhi tetuina gwetu mukulembezako mbwategundi agamba tetumukulembezako qawlu ahadin kigambo kya muntu yenna kainan man kana kabirenga aliacha tetude kulembeza kigambo kya muntu kumutume kabirenga afanagana atya walwaqi'u alyawm katuma iza shekha agamba walwaqi'u alyawm ne byampuna ennaku zine za leero obakali waliwaaka oliyawum ekiriwo olwa leero yagamba wakablahu ne mabigako katono mimma yantasibu ila alilmi abantu banja abakyeteekako nti nno bamanyi min alqudati mubaramuzi walmuftina ne bamufti abawafatawa khilafa dhalika wallahu almusta'an kyawukana n'ebyo ebyogeddwa tebola tusaba Allah atukwatireko biri we byogeddwa nti okugoberera nabbi bino byava okugoberera nabbi kitegeeza
agambye nti okuba ennabbi kitegeeza taktadhul iman bihi, kitegeeza kumugoberera, kumukkiriza na kumukakasa mwebyo byagambye na kugondera biragiro bye na kuleka byagaana na kugulumiza biragiro bye nabi biaziza. Wala yuqaddamu alayhi qawlu ahadin ka'inan man kana, nga mukumugoberera toyina kigambo kya muntu mulayi nakyowuliriza kasaba nga mutuma amazokola ki. Sheikh n'agamba naye kiriwo olwaleero walwaqi'u lyawm, kyetulaba ensangi zino mu bantu abagamba nti bamanyi ddala, n'abagamba nti basobola okulamula, n'abagamba mbasobola okuwa fatwa baddamu ebibuuzo ebiba bibabuuziddwa ku mikutu ne ku bituuti, yagamba khilafu dhalika, kyawukana n'ebyo ebyogeddwa. Oyinayo gw'olaba. Barakallahu fikum wajazakumullahu khaira walhamdulillahi rabbil alamin.